kumenya nibyiza mu buzima imisozi iraduka inkike zikagwa imenyoro iracika daimona gahunga amarembo yari yarafunze agafunguka gusenga bikuzanira ubuntu bikuzanira abantu aniriza ko mumina abache kumide kukitangara nga kitangara kino nga radio rumuli nga radio etumuli siza mwatu na fenso kubanga tweyagala nga kitangara ekimuli siza bwamu eranga bwekimulisa tewaba nzekiza watu abakizikisa kisikarao tumide ko mumina abache ali Mozambique abachali munsi ezenja ulo nga tugamba nti kitalonyo ekyaguddewo kumusajja mukuru ono revocate Kalimanjingo yafiride e Mozambique nabulango noti yafude nti yafude na chokozes nti oba yafude oba yakutuse mutima nti wa mutima gwa mulumye nafa nedda nti oba yafude mulwadde wabula ayafude biwulu bya masasi agamukubidwa olunaku lwabadde lwakubiri Kalimanjingo yabadde abeera mu kibuga Maputo kya Mozambique yakubiddwa amasasi n'asobola okubanga ayawulira obulamu obw'enseeno yakubiddwa amasasi mwenda agamutiddewo Revocate Kalimanjingo yaliko bitenanti mu magye ag'e Rwanda agaali gakulemberwa musajja mukulu Juvenal Habyarimana Msijia mkono ya liko mlitenanti mumajegi ila abadde ex-military abadde musajja ya liko mjasi abazirwa naku ilanga ya liku dala ili ya lutenanti okutusa government ya musajja mkuru Juvenal Habyarimana mwaku kwa yoku mwenda chenda mwena ya suru kubange vao ilanga wana amajai agaji agamu agajja ko government nga simalala giga musajja mukuru Paul Kagame gaso kubanga gajja waga maji agali gakulemirwa makakadde yakatala PF ichafuga ngomusajja ono yali yadukire Mozambique nga jayiza obulamu nga jabira nanonya ekyo fule chokola naso kubanga akola naso kubanga abizawo obulamu bwe Nyeo lunaku, wabade lunaku, lwakubiri. Nakuzo mwezi nga kuminanya, mwezi gunogwe njini. Sogudo kubanga kubi wama sasi. Agazi gubamu sazeko, bamu koze ambush. Aso kubanga batege moto kaye. Ibatwe ni wajimamirira masasi. Aga mkute. Era na so kubanga afira u Kalimanjingo no yabadde bera Mozambique iranga bade businessman iranga bade tenyigira mu byabufuzi niyo yabadde bobulanga kifo kya bade kibadde kya kubanga ye treasurer wa Rwandan Refugees Commission ikolere Mozambique Ayabade treasurer Adam Wanika Nga yatereka sente zaabwe Ira anga bantu banji Yante bidibye bidawa na nyini wabiyo Ira numwana mwia kumaganyisa nyina Bantu banji bafudewe masolo kubanga
banenya government yegwanga lino eri Rwanda ngabagamba tibibamu abamu kubya amasasi bibamu abali responsible ku lokufa kono omusajja Revocate Kalimanjingo tira government ye Rwanda veye nyonyoleko kubine ebintu byagenze maso waziranga ne kitebe kye Rwanda kire Mozambique tewali ne kimu kyonna kikivuddeyo kwole kukola oba kwoleka teri comment yonna evayo wabula okujjako okusiika obusirisi nga bino bibireetedde abamu ku bantu okutandika okumenya government ye Rwanda era nga Rwanda sibisigwe gusoso okubanga baginenya nti olw'okukuba abantu nga bwe batya abaliko mu government ezaali tezoogerezeganya wamu ne government efuga essaawa zino bangi ebibiina bingi bivuddeyo nga nabyo byakyusing obanga binenya Rwanda kubanga bibamu abatakiriziganya n'aba baliko mu government ewedde era nga bagivunaana kubanga bangi baze bafa abadde tebali mu government badde tebogeza wamu n'eno government eriko nga bagivunaana okubanga bibamu kubaze batta naye ate Rwanda bino byonna evuddeyo n'ebyegaana neeraga nti yo teyina kyemanyi era bagiranga bwemage giri isango nga musajja mukulu Kalimanjingo nga bukugambye nti yabadde treasurer owa Refugee Association y'Abanyarwanda yali yavuga ng'adda wuwe okulina n'ekibuga ekikulu eky'amaputo tuba twogera ku Mozambique wano ng'emmotoka ye yategebwa abazigu kunaku lwa mande asobola okubanga bagikomerera ne bagisindikira amasasi era nga report oba postmortem yabadde eva mu polisi yabadde eraga nti musajja mukulu Kalimanjingo yakubiddwa amasasi mwenda weddu nga ge gamukutte era mpaka na kati teno omu yakwatiddwa olw'okufa kono omusajja newankubadde okunoonyereza kuno okugenda mu maaso nga buli kimu kyonna kiri under critical condition era kiri under silence musajja mukulu ono Kalimanjingo baali baamwegezaamu dda okumutta sigwe gusoosi kuva dda baali baagala kumutta naye nga abadde ajjaabuuka obutego niye oba leero oba kyabadde kiki mu 2016 baali bagezezzaako era nga bamuteze abazigu bamutte naye ate laba wano gwakyuse emmotoka gyali alina okutambuliramu n'akyusa emmotoka n'agenda mu ndala n'ava bali abantu ne baba nga bawuddiisiddwa ne bawukubamu mmotoka ndala kino kiraga nti kuva dda bulijjo baali bamunoonya jukira kugambye abadde ex military yaliko maje nga juvenile Habyarimana era nga yali yawaŋŋanguka n'agenda mu nsi ya Mozambique so kubanga anoonya obulamu eno gy'abadde akulira nga businessman Kalimanjingo nga tannafa yasooka kuwoninga ab'obuyinza n'abasabanga bamwongera obukumi kuba buli awaliwo kitagenda mu maaso waliwo bamutambulirako waliwo embeera etategerekeka egenda mu maaso era waliwo abantu abapulaninga okumuggyawo nga bano balina akakwate ku ssenkaggale ow'e Rwanda waatu yeekubira omulanga naye tebakitwala nga kikulu nga bonaga 2016 baali baagala kubanga bamuggyawo naye ate byonna byagwa butaka oluvannyuma lw'okukyusa emmotoka gyali atambuliramu n'atambulira mu ndala awo n'abanga asimattuse era wano mu 2019 abadde among the suspects be baadde basuspectatinga okubanga be bamu ku batta yali akulira association y'aba refugees eggwanga eno erya Mozambique
Masumulala nga yekasie Baziga Oba Ruiz Baziga Tukwari yaku ya Rwanda Rwandan community Mozambique Ila yavayo na kwatibwa nga bagamba Iwo mukwabo Naye ate wano yamala najibwa mu musango Nga taina chimuvunanwa Nga wano bino bino bituterako Mwami Habiyaremye Wagamba Cleophas Habiyaremye Kusinzira Kustori Javadawa Oba kusaku interview jiyakoze Na haba radio zizinja uru Oba press conference Javadakoze Bila minami ya David Tegereza Ngamu misango Wajimu jamu Iyo kufaa kwe Kugezo kujia Nga waisewe miezi satu Uluvanyi maroko kwa atibwa Kwa muna mauli romu Nga simulala Kasiye na muhanga Nga kasiye na muhanga Yatoloka mukomera e Rwanda Naso kubanga dukire Mozambique Naso kubanga yekweka keyo Nga yatuke Mozambique Te yafuka chidara Wavula Yafuka political activists Nga Sare diro Nada kudiru wanadwa Kuruda opposition So Polisi ya Mozambique Wadewa nkaita wini nyeze satu nga yankamuwa yu Ilia vee Rwanda Ilawe kisi satu Mabega kiau Wabade unovurumba ganyoblara Wadewa koledua ku secretary Wabrefugee association yaba nyarwanda Nzinawe tuchebuza Chie chiritiraba na abantu kubanga Nsonga zino zitambula bweziti Chie chiritiraba kubanga balu umbibu wabu likasera Baga loo kubanga bajibu wawu Baga loo kubanga baba sibaba kuba Baga loo kubanga baba ta Chie chirita Nsonga bweti Nzinawe Kankulebo nti Marenko mewu Watio Saja Mbubia masasi muenda na soku wangafa Nina gambio Masina agenda Nti wiki sisatu Mbega kawo Bali begezeza moku wanga wako wa secretary Wa refugee association ni Na ya tine vini ligua butaka Evitongo lebinji Evirwani iza Wa evirwani lila Dembe liyobu ntu Ifude nivini nye guanga ili Rwanda Loku vanga lita getinga no kwa gara Vano kugeza wako Okuta Opposition members Uvaba takiz ganyi Neguanga lino ili Rwanda Avali Ebu su kansaro Uvabali Ebu heluwe guanga Sako na avu Awasu virizivwa Okubanga Tivogela Obanga tebasa chimu na government Kutekano yoyena Asubiru kubanga achawa government ye Rwanda Kutekano yoyena Yeta demu Obaye nini yetire demu yengatu Kulaba anga Takirizi ganyine kwanga ni ye Rwanda Mboyo ye abawa kujibu wawo Nina nabaga mbaka ya mabiga kawo Ntiyomundi yena Guavayo na ye Simba Mvulandimir Putin Afuge gwange liya washa Abanga vudeo na yesimbia Na yesimba Musajia mkuru Sporo kagame Muntu yena Abaya garo kubanga Atuwa liwa mduwa liye utavika Aveya chigeze kubukiza Yes Ebitongo lebinji Biavayo nebikulo kulavula Abidabula government, nenga vyona butelele Kubanga Nga waga mbabali basusiza nyu Kubanga opposition members Baba tuwaranga Echate mwa Nga baba vunana Ukubaka hivikula vivakula Hili government ye Rwanda Kabaga mati
bale itao butali butevi nkevu mugwanga lini ili Rwanda tiraba na opposition members bivamu abali responsible nga bale ita kubanga bale itira egwanga ili Rwanda okubera mu insecurity. Rangan government ya Rwanda na yote sirise ni ime wega kawo ya vayu ni gamba ni waka bantube accusing nge waga mati biwa hiro musimbi wae biwa teko musimbi mbivine biyaba yekira yekira gwangi niri Rwanda na masoro kubanga ba yekira government sakono kukozinga disability mguwanga niri Rwanda obo kujia obo tebe nkevu obo kubanyisa obo tebe nkevu mguwanga niri Rwanda nga baita mwivina vimunga RPF ebi kwa tebe mundu ebi operating ila mkongo na Burundi na baga amati walia abo position na babiteka momu simbi nisuguloku vanga bilwanyisa government ya msajia mkuru wana Paul Kagame ilanga ngu kufakono tekunaja miyake jisawe mabiga bantu wanji wazivafa umuli safe wa molichi mwani ya kubi wa masasi mu Johannesburg South Africa February ne Patrick Kalijeya mwana ya kubi wa masasi mhotele mu mu Johannesburg mwaku kwa bili kuminena ngono ye yali former intelligence officer sona ye abayo na kubi wa masasi ni wawo na abayo mlaguaita Faustin Kayumba Nyamwasa mwanji tumutegera Burundi ngono na ye kubi wa masasi agamu tirao mchivuga chechimocha Johannesburg South Africa mbili kumi mwa wapuliriza njitu baba na bantu banji bafa atenga wunate bafa burwade siga manti wabafa bikutuko vya mutima siga manti wabafa wabanti wabuke jini vetu ze wabu nangabu nabafa masasi bafa busumu abamu baba tuga nga tuwebuza chi echitaba na abantu che chivata lwache mbeda bunaku ebera yabu nkenke mtu wa wansi tachaina wa ya alira tachaina wa kubeira wakubanga takili ziganya nuli omusajja atunde munteberi ngawe na wagambako ngawe na leta ngawe tuwakula program yaliye kwa taku mnama ulirumu yali ageno kubanga na yatiwa na yeo luvanyuma nama na simatuka na duka na katisiria manyuwa jari wabula wabula nareka familia ye sako na vengana ze mabega nga na ye aduka kutibwa so mula nge mbele iliwe chivu wabula nga nga mchili wwe chivu the opposition ne government bonaba vayi batulewamu babeko ne bibatesa ibatwala maso rather than okubanga bakubagana amasasi ne batingana ngoluyo lumu lulu miriza olalo kubanga luteka mu sente mu bibina ebyaba yekera okubanga birwanyisa government government nayo ne gamba ne opposition nabo ne bagamba tinamo mutu tamutumarawo ebikulwa nga bino ebyekitujju ebyekitemu tebitugwanira so ya tebitubeera ate kibeera kirungi kanga ebintu ebitiba bigenda mu maaso anyway gavumenti ya Rwanda mabega kawo yavaayo ne dismissing bino byonna neyane ewakana okuba nti teyina n'omu gweyatseeko anobo naba Faustin Kayumba Nyamwasa Patrick Karejeya Saifu Bamoriki nti bonna teyina n'omu gweyalyetta oba abetta bokka naffe tetumanyi abadde muwuliriza mulungi abadde yeekumidde ku kitangala nga radio lumuli tumulisiza nyongo yakutula ku mwena abakyatuwe kumiddeko kuva gitwatanikidde mpaka essaawa zinogera mukyakumidde ku kitangala
nga mukama bakatunda yatakumira mpeya sibulo kubanga bakola bulungi era nentumira kabona abakyasinika message zamwe ku WhatsApp ya fe tuziraba era nga kadde konna tuzi premier lingo kubanga tuzisoma era nga tucha rankinga abakyasudo kubanga bibakyasinise message zibadde enyingi nze kiza badirude only boy the any brain nga tele mulayo bonna alibera n'obwobwongo okujjako nze zika era eno radio olumuli trikinge tukommentinge tumaye tusharinge tumaye tusubscribinge eno radio olumuli tufollowing ku social media platforms ezenjawulo sigadde nze kiza badirude only boy the any brain mwera.